so number ye ah but they could live na ye generation look at champion system kaji impadde Kenya Maria kali nze bapita Samuel Nsubuga yangi sembia 99 wana aliji kuwadde kubanyizo kukubirako ne kugamba ya people power no ngamba abambega banji ngatontekira 0705 011 899 eyo ye yangi nikudile 011 0711 899 ya yeyo vampita Samuel Nsubuga people power kali tuyanzi nyo kogerako ekigambo mu making sure anti kibatuukako wakavi listed kale kanda bono wakalenda abawoyo ku kalenda wano tebali chamaanyi kyagulanyi yaliweka bannayi munansonyiwamu waliwo ankubidde ng'ate tuli naye mu field wano mukumu receivinga nebuukako live naye nga nkomyewo tuli live kaliisizo tulikaliisizo mu tawuni tugezaako okusensera nga bwe twebuuza ku bantu anti munnayi bali tebaagala omukulembeze waffajje ate ng'abantu tusobola obbatuukako era buli gwe tutuukako tetunnafunayo muntu yenna agamba nti aaa kino kiri bwekiti bonna batugamba kimu omusajja asobola muzeeyawumule abakyala abavubuka abakadde bonna bagamba kimu nti muzeeyi awummule ate kyagulanyi asobole okututwalamu bino ebigambo si byange mutugamba nnyo nti tuleme kulaga feesi zaabwe naye ekitulaza feesi nti tuba twagala mubirabe n'abo abagamba nti oyo muweyo kalenda yono olinaemu oba oyinaemu ono oba oyina bbiri n'olyo omukyala muyo baleme gamba nti ate si tulaba mu abategeredda naye bano tubaguddeko bugwi tubadde tetubamanyi era batugamba nti nabo kyagulanyi oyoyoyo mulisaako eno tekuli naye ngu oyoyoyoyo oyo ye waffe kyagulanyi Robert Sentamu oyo president of Uganda kale fe katweyongereyo ate tusobole okwogerako n'abalala tunonya ku bakyala tusobole okwogerako n'abakyala bano nyo gyebaleko fe tetwekweka tuli ba people power bw'oba oyagala okwogerako naffe wetuli mugyebaleko nze bampita Samuel Nsubuga ne munnange ono David tuli wano kati gwe kitwale nti kyagulanyi yali mu maaso go anti ayagala okubatuukako eno ne bamusitopinga ne bakuba amasasi abamu ne babata abamu ne babatomera naye ng'ekiba kyagala omuleeta eno kubabuuza oba kubeebuuzaako nti yeesimbewo oba akyabulamu yeesimbewo akalulu ogenda kamuwa ate singa bakakwata mu kuba tuzze tulaba nti mubadde nga mukalonda ne mukawa abantu abalala netukawangula naye netugamba nti batubbye ku mulundi guno tugenda kikola tutya kuba ababaddenga batubba era betugenda mugenda kikola mutya nga mmwe abakyala bekaliisizo wano ak'omumugongo ate ak'omugongo kaba kabulabe nnyo olw'ensonga nti oyinza okuba katugeze nga nze ndi mukwano gwo nga noono mukwano gwo oba kale ng'ono si mukwano gwo nze nga ndi mukwano gwo naye ng'ate obusobozi obulaba nnyo mwani mwoli atali mukwano gwo kati nga nze mukwano gwo olaba sina busobozi kati olaba bwenkusi bw'ogenda n'osimba ku ono ne wabaawo abakulabye
ne bagamba nti mukwano gwasinga teyakakuwadde empalana nekolaki netandikira awo sinakindi yetemu so wano ekyaka bokisi kirungi gwe bosiba envii ogira nobagambako nti bannaayo omukulembeze yekyakolanisentamu olina kalenda mu nyumba ye yakyakolanisentamu ngikuwadde yiyo gikwateko ogirabe kuliko n'omubaka ow'ekitundu kino agenda okujja nkusaba ogiteekawo munda obeerenga buli lunaku n'essaala omusabire omusajja oyo awangule kyagulanyi Robert Sentamu kale mpozi bakasitoma n'abalalalala bonna bwoba osobodde osisinkana okusingira ddala abakyambe nti kyagulanyi Robert Sentamu ye waffe kyagulanyi Robert Sentamu Bobi Wine terigenda kubeerako ku ballot paper ate mukakuume twogeddeko naffe ffe tuli ba Robert Kyagulanyi Sentamu ate nga tusaba naawe kubanga ensonga gye tutunda naawe ogimanyi emisolo amalwaliro ebyobulamu ebyenjigiriza buli kimu so tukwatire wamu tetulina mundu ffe tetugenda kulwana era tewali bya mivuyo byakutiŋŋana kuba ebiseera ebisinga tuzze tulaba nti obuyinza bubadde bukyuka na mundu ow'emundu n'awamba ow'emundu ate gw'oli mukyala eno ensonga nja gyogera nga nsembedde nakumpi w'oli nti mu abakyala kati eggwanga Uganda we lyatuuka liringa mukyala nti singa nzija gy'oli ne nkwogereza n'ogaana ne nkuteekamu akasente n'okkiriza era n'okubeera ewange ojja kubeerayo lwaki lwakasente naye ate bwe nzija mu mirembe n'ebigambo byange n'oyagala ebigambo byange era ne bwe mba nkulimbye mba nja kulimba paka so ne Uganda ebadde ze efugibwa bamundu nti omuntu bw'aba afunye obuyinza ng'akozesa mundu era ajja bukuma ng'akolaki akozesa mundu ate bw'abanga ye yeesimbyeyo yekka n'abuwangula behalf of you era abukozesanga ye yabuwamba naye kati wano twagala tulwanire wamu nga mu mirembe si kutiŋŋana nga Kyagulanyi tagenda tugamba nti gye nalwanira mwaliyo twagala tukikole mu mirembe tulonde bulonzi kalulu ajjeyo omusajja tugenda kulonda akalulu era naawe kalonde oyoperegesi kutukangakanga ne babagamba bamala dde okulonda naye kati essaawa eno kajanja tukalonde naka kuli kali akasuukunda kaliyo nnyini okalonda bakabala bamala okukabala nga temuliiwo kati kyetwagala ekirala okimanyi mwanyinaze bwe bamala okukabala kagoberere paka gye kagenda okubeera kati gwe nze nkwagala afunyewo bwebuti gundi afunyewo bwebuti bwabaddewo abantu tugeze bisatu kyokka obululu ne bubanga bususse mu bisatu kyokka ng'abantu babaddewo bisatu kati ate kyetumugenda kikola ekyo kyetulinze abantu ng'abantu mumaze okuwulira nti gwe balangiridde si ewammwe paati to eri mummwe ati mugabe mwagala mirembe no abantu paati to eri mummwe okukkiriza mukkiriza omulo omuntu atalondeddwa okwerayiza ati katugenda mujjako tutya nga mirembe be mirembe jo gyagaana mu Uganda kubeera ye ayagala byakumwanaagamba mbu yajana mundu era jagenanaba baguddewo eggulo nga balonyeza pulezidenti akalulu mawulire musawo muganda kuyabasawa bakulu naye nsubira nange bakuwayiyesi pi mazima nabwenkani zewekimanyi naye enyali ngaiyo kuba eyina akamwa kanene akogera kuba dipi nga mumwogera mpola bambi muli bapisa naye bo bacwacwa kati naffe twagala bayingirira mubayingirira twabayingirira nnyo naye enyali mweyogera nnyo naye dipi teyogera kati tuli ku nkyukakyuka ya people power dipi eri mabega wa Kyagulanyi Sentamu kati ffe naawe oba oli munankyukakyuka wogera Sentamu Robert bwe tumala lindirira kiddako mutugambire bakyala bannammwe
mutugambire bana bayimiriza buli buli gola ba mugambe nti Kyagulanyi Robert Center mu yaliwo kale baganda bange ne banyina zaabe ekyoto nga bwe nabagambye nti nabadde nzize batu abadde tuzze nga People Power Greater Masaka etegese activities naye nafunyemu obuzibu mu ntambula yange nenkerewamu era nentuuka nga activities zaabwe ziwedde naye ezisinga zonna zibadde ziwedde naye nga bwe erinkola yaffe nti ffe tetusobola kola ki kulemererwa kano bwe kagana ngu bwe bagalawo oluggi ng'oyita mukamu era saagadde kuviirayo eyo bwe ntyo katukole consultation door to door omu ku omu kubanga omukulembeze waffe ebigambo byatambuza naffe tubimanyi era tubirina newankubadde bamugaana okutuuka eno naye ffe tutuuka era abantu baabo mubewulirirako ne poliisi ne Muzeyi Museveni naye abantu abawulira era abalaba nti bali siriasi ku ekyo kye baliko kati tugenda wano ku ofiisi eyekaliisizo eya People Power ndowoozaawo wano tuli wa mwami Kirumira ng'ono yagenda okugyayo minisita Kasolo kuwa MP wakyotera eyo gye mulaba ye People Power Greater Masaka nga yegase wamu ne Honorable Kirumira bebo abaana aba Greater Masaka nga bwe mubalabawo nga bakulembeddwa chairman waabwe Kibuuka Moses ya bebo People Power Greater Masaka mulimu bakola w'amaanyi okusinziira nga nze atuuseeko eno ne mbalabako ntambudde nabo emirundi egisukka mu gumu ekintu bakikwasaganya mpozi bafunamu okutataaganyizibwa mu nsonga ya kalenda nti bannayuganda namwe mbamanyi bwemutuukirira ng'olina akamwa attractinga kikwanguyira so ensonga ya kalenda ebatawaanyaamu ensonga ya kalenda ebatawaanyaamu osobola okuyitako ku People Power Greater Masaka nabo ezitalizimu eno yo ebimu sibitegeera bulungi so nja kufunayo aboogerera naye asobole okubaako n'obugambo kamu 2-5 ababuulirmirimu problems ki ze bafeesinga kiki kyebalaba ekiraundi eno okusinziira ku ntambula yaabwe nga bwe batambula People Power Greater Masaka. People Power. Our power. People Power. Our power. People Power. Amulina amanyi mwalide. Mwalide. Munyumye obanange munasiga muchi ovolo. Banayo muli mu mugwe bale. Omulabi wechoto aliye yabesunzi. Alaba abavubuka n'abakyala abanyumye nandagedo mukyalo yalabike bulungi abawala abato abalungi nabo bakyenyigiddemu Greater Masaka owekyoto omulabi w'ekyoto yesunze okuwulirako ebigambo ebiva mu mmwe kubanga amaze okubanyumirwa mu kulaba amaze okuliisa amaaso n'abalaba nti munyumye era ne mwami matu gyali alindiridde okuwulira ku ddoboozi eriva mu mmwe nga mmwe mweyogeredde wabula nze saamunzubuga nga sinze nkoze ki so akazindalo kammwe bakama bange mmwe mumanyi kyemugenda ogamba abantu bammwe bwatalina baleeti gwayogedde wali awanywa
tukola gana wa mufena. Tuzigabia yombi ya roje tuwa deptambute. Na ye, yo baza baganda bafaba Greater Masaka. Ne baganda bafabala bichoto. Bonna abali mu streaming w kuona joli. Tukola omulimu ogwo okunoonyeza Robert Kyagulanyi Ssentamu akalulu. Katona nti atusobozesezza okukozesa ebyo ebitono bye tubadde tulina mu nsawo zaffe n'ekirala ffe nga abaana abavubuka abaana abazaalibwa mu Uganda tuli bakakafu nti omulimu gwe tukola mu Greater Masaka gugenda kubanga gukola enjawulo era Greater Masaka tukakasa abantu nti ku mulundi guno gwokka gwe tugenda okuba n'akalulu ng'ebitundu ebisinga obunene nga biwanguddwa ate nga n'akalulu kakuumiddwa kuba gye tulikoze mu byalo gye tubadde tutambulira ate tukyalikola tusanze obuzibu obumu n'obumu olwaleero wazereeti oluusi watusanze tumaliriza activities ezimu naye obuzibu tubadde tujja tusanga ebizibu biri muffe ng'abaana abatambula ttiimu nene okusingako wano ttiimu ezimu zaakutte sayidi ndala endala nijjo eno naye obuzibu tusanga awamu obulijjo bwakufuna kalendas abantu baagala omukulembeze waffe abantu baagala okumu kalenda yaffe efaanana bweti gye tukuba tukuba kalenda eno ne tugiteekako amannya g'omukulembeze kuba abantu tebamumanyi abamu bamumanyi namu ng'akyasibazira sitazi naye kati olwaleero twagala mubalaga nga liki nga bwali bwati era nga nabwana afaanana tulina obuzibu okukuba kalenda zino gw'omulabi w'ekyoto ali eyo weegatte ku sitwage eno kuba nkimanyi gwe muwagizi asooka kati katukola abalungi twegatteko ng'otuwagira otusindika okweyongerayo mu maaso naffe tukola abalonzi n'eggye erigenda okukuuma akalulu k'omukulembeze waffe transport ebiseera ebisinga atubeerera obuzibu abaana abamu wano tebakyalina na mirimu bakama baabwe babagoba ku mirimu olwa struggle netukkiriza ku lw'omu n'omu akubirawo nessimu n'amugamba nti jangu tukwataganyezeeko wano tutambula fenna ne tugenda ku lwa katonda n'ensi yange nzikiriza nti Uganda egenda kununulwa CAM 2021 tukkiriza mission 2021 yakulaba Kyagulanyi Ssentamu kuba pulezidenti ate era nga Greater Masaka tweyama era tugamba omukulembeze waffe nti tugenda kukola kyonna ekisoboka obutamutiirira tugenda kukola kyonna ekisoboka okulaba nga ku ntebe atuulako bwe bakwatira mu nva bwe bati mujjukire ffe tulina ekkubo erisingako ebyokambireke kulwa ebyokwerinda atiisatiisa adeda sebo naye tweyanza tweyanzege people power our power our power people power Kamya Judy agambye nti asinzidde Kenya abagoberera nnyo era abaagala nnyo nti mwebale ku sacrificinga bulamu bwammwe n'omusaayi gwammwe mujja kubeera oba mujja kwogerwako mu history kegamba abasaddaase eyo eno revolution etwala ebintu bingi omulamu sente business zifa ffe kale twatala afiya nga Kyagulanyi yagamba naffe twatala afiya ne tusaba baganda baffe bonna gye bali baleme kwibirira obudde bwe buno omukisa guno we butulema okukozesa tulina emyaka emirala 10 people power awa power kale kulu samuel tukwebazizza nnyo otambula nga olugendo nojja David Luyombya naye abaagala nnyo Tuyambale ngule,
Hold on. Amanyi ke muyimbisa. Tegala ganti muli betegefu okutwala engule. Twazi ku 12. Kakati. Mwaka lwana omwe myezi meka. Mwaka. Omusajja yalwanira myaka. Kati mulwanenga muli na amanyi. Akayimba mukadde mu. Aha. Olutalunga luweje. Tuliyambale engule. Tuliyambale engule. Mwebale nnyo mpozi mangabe choto nze mbaddeko eno emirundi mingi naye nze ate ekibuuzo kyenfunye oba okyokuyiga kyenfunye munnange nno waliyo abantu abamanyi erinnya Bobi Wine ngeri akyagulanye sentamu tebalimanyi era ndowooza mulabyeka omusaala ng'atugamba nti nze nategeera liri lye nama nengeri akyagulanye sentamu alibula muso abali ku mulimu gw'okugaba calendars ezo omulimu ogwo mulungi nze nguwagira muganda waffe Mugadu Charles Alua webale okutugoberera abagaba calendars ezo ekifaananyi akyagulanye kibeere kiriya ate n'erinnya libeereko Robert Kyagulanyi sentamu erinnya libeereko Robert Kyagulanyi sentamu ate bw'ogaba kalenda eyo tomalaga gikasuka n'otambula omuntu muwe kalenda omuntu munnyonnyole ekifaananyi ekyo kimuddinganiremu emirundi mingi n'erinnya Robert Kyagulanyi sentamu liddingane lyogere kintu kisobole okunnyonnyoka abantu basobole okunnyonnyoka ekintu kya Kyagulanyi Robert sentamu munansonyiwa kyenabadde mbasuubiza si kyembawadde nti tubadde ne activities satu olunaku olwaleero naye ngenzo tuuke Masaka nga baganda zeeyo nkereye olw'obuzibuzibu obutali bumu ngenzo tuuka nga activities bazimaze naye ku lujuliro zibaddeyo ne People Power Greater Masaka page eyo gyebiri osobola okugenda mubeera naye nga balabira ekyoto mweba nnyo mwebalire ddala goberere ekyoto liking ekyoto muntu aleko woofiisi nange nsobole okulabawo liking ekyoto yagala ekyoto sharing ekyoto ekyoto kintu kyamaanyi mu kututuusaako amawulire kyafe bali ku ground tuli betegefu okutalaaga eggwanga wonna si kubatuusaako mawulire kokka wabula eno eya People Power mpozi nfunye omukisa nensangamu omubede era akamwenyumwenyo ako nyinza okuva wano nga nevuguli sebo w'ekitiibwa nesimbye okuyingirako mu nyumba eno nsubuga Samuel ndi wa Kyoto International Facebook TV oba online TV ng'erabibwa aba wano n'abali ebunaayira ndowooza wali otuwuliddeko abantu abali ku kyoto osobola okubaayo akagambo kamu bubiri osobola okwogerako nabo amanyi aha webalanyo okuya era kyamukisa mulungi nti kyoto etambula netuuka eri wali amanyi wano wetulise bwetuli mukyotera mukyotera disitulikiti era mu constituency ya kyotera erinnya Kirumira azeto kuleta wa People Power kuleta Masaka nga tubadde ku kyokutambuza ekya Mission 2021 Mission 2021 tusuubira nti egenda okutuusa eggwanga egenda okutuusa eggwanga we lirina okubeera bannakyoto mwenna abagoberera
na people power mwenye namba tumeteko ila makaka sanga mwakulari ya mbele luwa wewa chotela akasoro kuchisugo kuhikali bili ya vili mungumu tukena kwa mbale mbule na eche sababa tuwewelele tukole nyo na tukena kwa chona lewa chakulanchi ya tukamu kukola wana woli vila chakulanyi mchitundu cho mchalo cho kwe chakulanyi akalukali mchalo woli msaba na chuto na mungere mwamanyi mshere Fenno, tuba n'ebintu kwetulabira nga Kyagulanyi oba principal waffe bw'atugamba nti buli omu munaamulabira ku bikolwa bye. Byabwe bonna baba bakoze ki ngombe eyo yatukwata nnyo nze nno nina ekibuuzo kye mbuuza abantu bonna abagenda okwesimbawo ne ŋŋamba nti ffenna twagala nkyukakyuka naye we honorable singa tugenda mu kalulu kimanyi nti tugenda kawangula omukulembeze waffe akake ne bakabba gwe akakono okawangula kigenda kyo onoogaana okulayira katikakubulire prinsipa yatubuulidde ekintu kimu tituli mu election 2021 mission 2021 egwera mu state house mumbeera yonna tetulimu egwera mu state house era kino kyetuliko tulina tugwabufo kinze kyotirandikafo ka kyotera member of parliament wa kyotera ekintu kyetulimu tuli mu kyaggwanga lyonna nze coordinator wa kuleta Masaka nfuga emmotoka nengenda neerweko nesemba bule neekalangala nanoonya akalulu ka Kyagulanyi so akafo obufu aka kyotera sike kagendo tujja ku mulamwa omulamwa kwe tuliko gwa kutereeza ggwanga lyonna lijjawo lino ekyo kintu ky'amaanyi nnyo era ansa yange kannematize mu mutima nti ngifunye bulungi nnyo webale nnyo era webale n'okwebeereramu webale genda mu maaso n'omulamu ogwo his excellence atugamba tokola olunaku eba y'amaanyi nnyo ku mission gye tuliko abalina basheyalinge twogere tugende mu byalo twogere n'abantu abantu bo basazeewo baagala kugenda mu state house kakati tuzze tulaba nti abantu ababa bavuddeyo okuwagira people power abamu battibwa abamu ne bakwatibwa ne basibibwa mu ngeri etategeerekeka kati gwengo wa people power kasekyulite ki ke tuyinza okukozesa okulaba nti tujjawo embeera eyo sekyulite esooka kamera ne pulisimo yakitugamba buli kyetukola tukikola embwerufu mu kamera kamera esobola otuprotectinga era byonna tubikole oba olina omukolo gwokola tekawo kamera laga abantu nti oli mwerufu tobaako kyokwega nakubadde polisi nyo kati bataliita kamera bantu baziizaabuziza naye kamera y'abantu naye ey'amaaso eri kamera gye tugamba senyoka ey'essimu wabula ne kamera y'abantu kola n'abantu tambula n'abantu beera ku sayidi y'abantu esecurity esinga obunene beera n'abantu beera ku kintu ekiruma abantu olutalo bwe lubeera babawo abalugenderamu babawo abawangula situgenda kutya etuba tuli mu lutalo mission abamu tujagenda naye abawangula bateeka bakitutaka tuzze tulaba kyentegeddeko nti oli musajja akkiririza mu DP ey'amazima n'obwenkanya aba people power ng'ekisinde kirina Kyagulanyi era nga yamala okulangirira nti agenda kwesimbawo ng'omukulembeze naye ate gwe nga munnakibiina kya DP olina amateeka agakola ki agakufuga kuba DP nkimanyi nti erina etteeka nti general president owa kibiina kya DP aba alina okukola ki okwesimbawo ngaki nga pulezidenti mu ekyo ng'aba DP mugenda kikwasaganya mutya okulaba nti mulina atazenga owa DP ate nga mulina ne Kyagulanyi tukakasa nti no fena tugenda kwega kiyinza okutaba si kyaleero si kyanja oba kwosa ntya nga pulezidenti bwe yatugamba tutambula twogera ne bannaffe abamu bajja kutwegattako nga tutuuse abamu bajja kutwegattako nga tugenda tulina enteekateeka twogera n'ebibiina byonna era tujja kutuuka gye tugenda
abamu bajja kutwegera tomu nga tuli mu state house bajjatwegera tomu nga tugenda mu state house kale kankwerekereza olw'obudde mukama wange neyanza nnyo sibula ab'ekyoto sibula bannakyoto bonna gye bali mu diaspora nawano mu uganda bonna era mbakakasa tuli bamalirivu erinnya kirumira okuva ekyotera mission 2021 kale noza kankwerekereze tweyanza nnyo omukusoovu ogera naye people power. Oyo nno ye honorable Kirumira agenda okujjayo kasolo waliwo abangambye awo ku nsonga waliwo ambozeza how can we contribute bana ensonga eyo ab'ekyoto mwenna ndowooza mujja kulaba management y'ekyoto mujja kulaba management y'ekyoto bw'oba owulira ng'oyagala contributingirako kalenda people power greater Masaka osobola okulaba management y'ekyoto n'obagamba nti nze mbadde njagala mbaweeyo kalenda 10 oba kalenda 10 oba 2 naye management n'ogigamba nti tukikwasaganye bwe tuti mwe mujja balaba so ffe katutambule tweyongereyo byebyo mwebale nnyo.